style ki ekyasinze okukozesebwa abantu mu nsi yonna nga buli omu agimanyi era eddoboozi lijja kuwulikika paka era ojja kusikira naye oba wagambye sijja kitegeera buli wanakuzina nakuzina mu nsonda nakuzina mu nsonda ate enyuma nnyo weenyumira ng'omukyala naawe teweebaseewo weebasi kugwawo bugwi twala tugende bw'obuukoowa ng'oŋŋamba bw'omalambika okitegeera nedda mukwano enyuma nnyo nga naawe omubiri gw'okola ki ng'omubiri gw'ogukozesa sitayiro eyo ekigireetera okuba nti nze ku lwange ndaba nga nze pronita ekigireetera okuba nti ekolebwa olw'ensonga nti omukyala bw'aba yeebase nga nga muli ddala mu kunoonya omwana nga muli mu kiseera oba ng'aba anaafuna olubuto eyo sitayiro nze ŋŋamba eyangu ya mangu omukyala okuba ng'afuna ki ng'afuna olubuto tebagikozesa nnyo olw'ensonga omukyala ababa bakutuuka bulungi nnyo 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 ddala ddala bakutuukira ddala bulungi wali wennyini ku ki ku senta era omusajja buli wakuzina aba alina okukona ku ki aba alina okukona ku senta oyagala toyagala buli wakukona ku senta yeeyo newooba nga munnange gwasala nja kuteekawo butesi sijja kunyega kintu kyonna eyo sitayiro omwami naddala n'omusanga nga yakola embooko yeeyo yeeri yennyini yalagirwa mukwano era bajja kkutuka wakukonako wali era ojja kukola ki era ojja kwekangamu era ojja kusitula eddoboozi kakalambo sitayiro kubanga era omuntu oba wamugolodde tongaamaze okugwamu omukka ogw'obulamu era asigala akola ki atunula waggulu so bambi kati kyenva nkugamba bantu lwaki bakozesa nnyo eyo sitayiro bagimanyi nnyo ebyo ebintu ebirungi ebigirimu naddala okuzaaza okubeera nga amazzi ago spams zinywerayo munda omukyala n'ateeka ng'okuleka mpozi omukyala ng'omwami oba ali tomutagetinga bulungi naye nga oba olina tageti yo bulungi ng'ate mu kiseera w'okikoledde nga n'omukyala atuusiza okuba ng'asobola okufuna olubuto ng'ate tomukanzi nga wakamala kusikayo mangu omukira gwo kubanga gw'oliko bwangu gumukanga yeekanga ekyalo kuba yeekanga amazzi ago gayinza okukola ki gayinza okuba nga gafuluma naye nga tomukanze mukwano ajja kuba ng'asobola okufuna olubuto.